mwaka gwa 2012 munnamateeka mu kibuga Kampala Isaac Ssemakadde yawalawala omusuubuzi Hassan Basajja Balaba ne kampuni ze n'abantu abalala abiri okwali yali akulira banki enkulu omugenzi kati Professor Emmanuel Mutebire Kiddu Makubuya n'abalala olw'okufuna ensimbi obuwumbi 1,042 mu lukujjukujju bano. Kooti enkulu yakizuula nti ddala omusuubuzi ono Hassan Basajja Balaba yaweebwa ensimbi mu bukyamu ekintu ekimenya amateeka. Wabula abamu ku bano okuli Hassan Basajja Balaba, banki enkulu, ssaabawolereza wa gavumenti bajulira mu kooti ensukkulumu nga bawakanya ensala ya kooti eyasooka nga kati olwaleero kooti eno lw'etudde okutandika okuwulira ensonga zino mu Kampala. Abalamuzi bataano nga bakulembeddwamu ssaabalamuzi wa Uganda Alphonse Owiny Dollo batandise okuwulira omusango guno kyokka nga bannamateeka okuli Caleb Alaka Mwesigwa Lukuntana be bakiikiridde omusuubuzi Hassan Basajja Balaba ate nga bannamateeka Isaac Ssemakadde ne Gawaya Tegule abawangula omusango ogwasooka babaddewo mu kkooti era bategeezezza nga bwe balina ensonga ze bagala okutereeza mu mpaba yaabwe eyasooka. The second error of the lower court is that it based its judgment in liquid orders number 5. No, I'm not allowing you to argue that. No, I'm giving the context, my lord. Ssaabalamuzi Alphonse Owiny Dollo ne bannamateeka ba Hassan Basajja Balaba bawakanyiza ensonga eno era munnamateeka Ssemakadde asanze akaseera akazibu okubannyonnyola. You used the word validation. Yes. If the court is pleased on that rule, then you will argue the merit of that cross appeal at the right time. If the court thinks to not escape. The notes of the cross appeal in the second instance is that the second is that it amplifies the crux of the cross appeal in the sense that can I put it this way? That's the crux. The submission that he seeks to amplify or clarify, that is not true. Ona agamba nti kooti bwe yasala teyalagira musuubuzi ono Hassan Basajja Balaba okusasula ensimbi zino n'abakwatibwako ensonga eno n'okuba nti omu ku bavunaanibwa Professor Emmanuel Mutebire yafa era yagala kooti eno etunule mu nsonga zino. There was a failure to speak to our brother initially, and now we want to cure that failure so that each of the respondents is fully informed. Caleb Alaka ne bannamateeka abaawaaba okuli n'owa ssaabawolereza wa gavumenti ssaako wa banki enkulu ne kampuni z'omusuubuzi Hassan Basajja Balaba bawakanyizza eky'okukyusa mu musango guno. Submitted in this new amendment cannot be submitted under the original notice of cross appeal. But most importantly, contrary to the submission that he seeks to amplify or clarify, that is not true. Wano Ssaabalamuzi Alphonse Owiny Dollo wategeereza nti wakuwa ensala ye ku nsonga eno mu wiiki ejja. Wabula munnamateeka Isaac Ssemakadde mu kwogerako naye wabweru wa kkooti ategeezezza nti kkooti erina okuteeka ku nninga Hassan Basajja Balaba n'abalala okusasula ensimbi zino obuwumbi 1,042. Akawayira kitwagala kkooti etakute etubuulire oba gavana bwakola ensobi ng'eno naye kenyini talina kusasula ssente ng'omuntu, so naye yafa. So twawoza naye okumala ebbanga lya myaka gisukkamu 10 naye naasaya. So twataddeko, tusabye kkooti tuteekeko esteeti nti ebiragiro bya kkooti ebiwaayo egyewoze, kubanga mu mateeka omuntu ne bw'oba ofudde mu mateeka wali wakusikira. So omusango tegufa. Kigambibwa nti Hassan Basajja Balaba yeekobana n'abamu ku bakulu mu gavumenti okufuna ensimbi obuwumbi 1,042 ng'ayita mu kampuni ze okwali ne banka 2 obutale n'ebifo ebimu mu Kampala. Titus Jemba ne Moses Junju, BBS Telefina, Gambuze.